Yajira mu Gray. Gray nayo omukyala omuddugavu bw'ojambala oyitawo, ate era nga nawe omukyala omweru bw'ojambala oyitawo. Gray yali etobesekeddwamu ebimuli ebyali ebya green, wabula nga ya standing out bulungi nnyo. Njagala okyatule nti onogenda n'omusajja oyo bw'okkiriza nti tubirye ng'ojja kugenda n'omusajja oyo bw'ogaana era tolina musango obuzizza. Yakkiriza data. Mpulira. Myaka 13 nga mbisabira bijje. Ekyo kijangu nnyo. Yali akkiriza gani asaba myaka 13 nga asaba. N'amaanyi nnyo. Ddayo wa mwannyinaze. Yasigadde mu bbanga. Omanyi ebintu ebyo bye bisiba. Oli agambye amaze 13. Mwannyinaze bintu tubirye. Ssebo omuwala wange nga bw'akkiriza tubirye. Kyekyo. Kitange omulungi ekyamazima njagala okukugamba nti bino byonna abaana bange mukole kajegere lwako agambye nti akwagala nnyo akugulidde akamotoka kano ogenda obeerako wano nga bwenvuga mulimu kalifuuwa mulimu ebyakalusa mulimu zaabu ne golodi byonna birimu akutumidde nnyo olw'obudde n'akwagaliza emikisa gya Katonda gikulembere nga buli kimu ky'okola. Picha wete picha iyo erabika nga bagimaliriza bagimalirize ewa asinga musinza sebo muko neyanziza nnyo byonna byonkoledde
era nebaziza nnyo ne taata okunzaala mu maka guno era nkusaba ompe mwannyoko nkusuubiza nti nja mukuuma emirembe n'emirembe okufa nga kwe kutwaluka. Amina, ndiweza amaanyi. Yes. Era nkukwasa enkoko eno na nkusaba ompe mwannyoko. Agikutte. Agikutte. Zengale ezo. Nene basa erimu obubaka bwo. Yesebu. Era sebo ne kanzu eno sebo. Onkwire ku ngalo ez'amaanyi. Tu as dit que Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey.
Watyo Winnie omulungi era naye bambi yakoma mu style eyalaga nti wamma omukolo yali aguvonise bannange ya nyuma era nga engombo y'okutegeera ebimunyumira yagituukiriza bulungi nnyo. Nyongera kujikiza Vision Group mukwano ekutegekedde omwoleso gwa Harvest Money. Bobango oliyeyo oyagala okwongera ko kubyenfuna yo ngoyita amubulunzi oba mu bulimi beranga ogenda wali enambole nga 15 omwezi guno gwennyini gwe tuli mpaka nga 17. Ogenda gena n'omutwalo gumu ogwo okusasula yo wali then bw'oyingira osasula omutwalo omulala bayongera okubangula mu kubanga abakugu bajja kubeerayo kyondooza nakyo mukitegedde bulungi nnyo. Lwaki tetuumulamu ate ne tugenda Nasana nga tukomyeo. Nasana ya Yugoma. Hey Jose and Emmanuel. Tova mkwano. Tukomao.